kitwewunyizza okulaba nti omusajja Trump awangudde akalulu ku pulezidenti bwa Amerika. Ate nga kirungi nnyo omusajja okukola ki okuwangula kati nga Amerika yensi super power mu nsi zonna. Kibadde kya buswavu nnyo Abamerika okuwa omukazi akati akalulu abadde ajja kusobola kukuuma kitiibwa kya Amerika. Kakati ekyo ne kiwa nti Amerika eraze amazima n'obuvumu okulaba nti bawadde Trump ki akalulu. Sikiwa nti super power ensinga Amerika yandifugiddwa omukazi kuba sikiwa nti omukazi asobola okumanaginga ensinga Amerika era tubadde twetaaga omuntu oyo ow'amaanyi ali strong asobola okwogera ensi n'ekankana. Trump okuwangula kwe kwa mulamwa nnyo eri ensi yonna era kyakulabirako kinene kitya nti bantu bakkirize mu kukyusa mu bukulembeze. America Republican babadde aba Democrat nga bafugidde emyaka egiwera 8 oba bawo change simbi change yonna esanyusa abantu kugamba omuntu taba mulungi omuntu nyo gwogenda okola buli kimu ayina ebintu byatusuubiza okutukolerako. Muno omuzeeyi waffe yalemerako ku bukulembeze ayinza okututaasako kwa muzeeyi ono atubuzaabuziza kuba tubonaabona tunyonya kyagoba batembe ate abantu bayiya ye muzeeyi talowooza ku bantu be kati suubira bw'abazze ayinza okutukolako koyo omuzeeyi deni naffe ne tufuna pulezidenti omulala ne tufuna enkyukakyuka. Abamu basanyufu abalala banyiivu olw'ensonga nti Trump yayogera n'agamba nti singa bamulangiridde kuba pulezidenti bwa Amerika ayagala kukyusakyusa ku bakulembeze ba Afrika abakoze eki abeeremezza mu buyinza. So bwe kibanga kisoboka akikole nga bwe yakola ki kubanga yalina amaanyi kati amaanyi agafunye kuba kati nga nze sisobola kugamba nti nsobola okukyusa obukulembeze bwa Afrika sirina busobozi naye omuntu ng'oyo bw'aba avaayo naga nti njagala kukyusakyusa bukulembeze bwa Afrika abukyuse. Ndi muwagizi wa Republican banga lyonna siwagira DP mu America era ndi musanyufu nnyo okulaba nga Donald Trump awangudde akalulu. Ko Trump ate musuubiramu ebintu bingi oba oli awo byayinza okutukyusakyusaamu wano mu Africa naddala nga Uganda. Trump bw'avaayo n'ayogeza ku maanyi osanga bano abakulembeze baffe banaafunamu okujugumira nabo ne bakimanya nti waliyo w'amaanyi ayogera tebalina kukola nnyo bintu biyinza kwesitaza oba kumalawo ddembe lya buntu. Tutandike okwegombeza ensi naddala ku byokulonda ebyewaabwe tebiringa wano mu Afrika. Ebintu naffe tutandike bikyusa nga twegomba ku nsinga ezo. Tutandike okugoberera amateeka mu buli kimu nti Amerika okulonda kwabwe babadde